Njagala basajja bantu baswaze. Abasajja bantu baswaze bafe. Museveni asuhale. Bagenda kuswala. Kubanga fetu sibye lumbuye mukomera. Bwe tusasula kati lumbuye encha vayo. Sure 100%. Tulukuriyalite. Mbwe tusasula yo sente kati. Encha lumbuye avayo. Enamba sawa zine chaso wala ukwena kwa sente. Eri 0 musambu. Munana munana. Asatu musambu. Asatu muemu. Chenda. Enamba ya MTN. Enamba ya Airtelo. E jude. Basewa ni manyabo. Enamba jude. Tusondela lumbu ya sente. Teli agena musondela mula. Lukuja kwa febaganda be. Febaganda wa information. Etuwe subi. Etuzamwe subi. Rumbu ya mtu wako information ya kujama subi. Kambuze basajamwe. Basajamwe. Oba rumbu ya wapoko poko. Mumu waga zaachi. Omuntu wako wapoko poko. Atena makuru. Mumu waga zaachi. Echoku bichemba dani zako banyonyola. Facebook wa inabulichimu. Omuntu. Bobatu ya gara muuliza. Omuntu nga tuyagala kuhuda biya yogera. Nga biya yogera bikunyiza. Biya yogera bikukari ya maziga. Biya yogera nonsense. Mublocking. Ewe ku Facebook. Kumikuto joneja social media kuwebili. Kuliko block, kuliko invite, kuliko accept, kuliko delete, kuliko report. Mukoleche mwagala, mwabali mubuyinza. Tosobola kugana muntu kuogera bya yagala, nga akera kumachia, nagula simu ye, na downloadinga Facebook, nagula data we, na sako bya yagala. No, gweno musari yao, ayogere bya yagala. What kind of nonsense is this? Ewe ya chisiruchi. Oyo nonsense chikachi. Tusobola kulowooza nti mwe basajja mwa ba mu government mujja kutusalirawo bye twagala. Mpozi kono kankayiseewo. Basema ne banyabo mwenna mwenna mwenna. Abaana abawangalira mu kyondo kya Buwarabu, abaana abawangalira Dubai bantumye mbagambe nti bagenda kubeera ne soka gala mu kitundu kye bayita Sharija we bayita ku Hetad. Football ground bagenda kubera one ne football gala ngenda kuzo mwezi 13 olunaku lujja kubera wakutano omwezi ogwo munana wiki eja kati basiba mwena ngo wangalira Dubai wangalira Abu Dhabi wangalira Sharjah ne bitundu ebisi ebirinanyeewo mwena mugende Sharjah musobole okweta mu kintu kya NUP. Abana ba NUP UAE chapter beba ntegeza maulira ago basaba namanya amanya aganga ne dobosho mu FDB second chagena maso mpora njagala bajukisa mwe namwe nabanda bakande kano ntere teria jakuluwanira lumbuye okujja ko feka mwa kogera gwandaba nawe freedom girl gojo kuluwanira lumbuye teri muntu mulala bino byenjagala zima gano genjagala gema zima. Lumbu ya basajja bamukwata bagala kumuza Kampala. Bamukoze sechi. Lumbu ya bagala kudda Kampala. Sobola kwezaayo. Tayagala kuddayo. Kati wabi ya gora kupoko poko. Lwaki mu mukimalu wa mpaka. Simple like that. Bwabanga lumbu ya yogera poko poko. Lwaki mu mukimalu wa mpaka. Lwaki. Chechimizo change. Lwaki. Why. Fere tuli basiru. Lumbu ya wenye zaba ntumanji nyo mu Uganda. Lumbu ya tasi zaba na banji nyo. Lumbu ya tasi zaba na biya bufuzi. Lumbu ya tasi zaba ntumoposition. Uluachi mu mloza nti ya yogira poko poko. Omuntu waba yogira poko poko. Ngabi ya yogira tu yogira builders. Mublocking. Simple as that. Mublocking. Mureporting a page ye. Baji gale wo. Kumanga Facebook. Kwa hivyo na menebi dina. Facebook. Hivyo na menebi dina. Yeso nga uchu ya visao. Sebo mkulu Muhammad Nsereko. MP wa Kampala Central. Buwabadu mbuye beba dawe yogera. Nga wadeto biyagara. Luwacho wadeto mblockinga. Luwacho wadeto tomu unfollowinga. Unfollow him. Buwabatu ya gana mwurisa. Mwanefollowinge. Njagala baju kizaba sebo ni manyabu. Ntie chinde sono uruwarero. Tuli kufundraising ya kajubi Fred Lumbuye. Bamu kwa tiletake mwena mumanyi.
enamba ezo kufundraising ako ziri enamba biri esoka eri 0788 asatu musambu asatu muemu chenda enamba ya kubiri eri 0755 asatu musambu asatu muemu chenda enamba zino ziri manyaga nakalawa mere mufa musindika sente tujeyo mwana batusabye mitwalo musambu mu lukumi eja dola sente singa tuzikunganyiza tubuzayo sente ntono omwana afaveyo fatu sibero mbuye mukomera singa tusula sente kati enchanja kuvayo encha tukuja kubera na ye fatu musibye mukomera lumbuye bana basajja bagala tu kukuwa talumbuye fena fena batuzikize bakole ebintu nga tewali abagambako tekijja kusoboka zero Facebook zetuogererako fetu wazigulao fetu wagulira data ne laptop zetukozesa oba masimu getukozesa fetu wagegulira ne bigambi betukozesa byaffe kati mumbera mutya mubera muloza mutya nti mumuja tukolera bitwagala bana basajja bamanyira bana basajja bagala bakole ebintu bebagala nga basirise nga tusirise bagala batta abantu nga fetu sirise bagala batwale ettaka lyaffe nga tusirise batugobe mayumba nga tusirise impossible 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 basaba ne banyabe kitulese wano kusonda sente za muganda waffe Fred Kajubirumbuye teri ajja musondera okujjako ffe teri ajja musondera okujjako ffe kye kitulese enkya kiri enkya lero kiri walumbuye enkya kiri wuwo bana abasajja bagala kutwala lumbuye batandika tunyigira mu kimpuku mpuku nga teri atutaasa bino byenjogera ge masima bagala kutwala fene fene abasobola okwogera batandika tunyigira mu kimpuku mpuku nga batutte batuwambe batusaleko obusajja batujemu enjala batusaleko amatu nga teri atutaasa naye tubaga tujja kusirika tetujja sirika we will not keep quiet tuli basiru twazaliwa nafe tuli bana babantu nga mmwe tuna omusayi tuina omusayi nga mmwe tuna omubiri nga mmwe mumaani abagala okubeera ku nsi mweka mugbaani abagala okubeera ku nsi mweka mugenda kukungula kyekyo ebiki bye mwagala bye mukyaweza emyaka abiri ku nsi mmwe mukyaweza emyaka kkumi nga muli mu byabufuzi biki bye mwetaaga